Ababaka ba parliamenti okubadde Medad Lubega Segona Kalia Magwa, Ibrahim Semujunganda, polisi ya Jinja Road tebakiriza kulaba ku babaka bannaabwe abakwatibwa ne bagalirwa okuli Muhammad Nsereko wa Kampala Central ne Dr. Chris Bario Munsi owa Kinkizi West. Ababaka bano bagamba nti esaawa nnamu omunaana abakwate ze balina okumala mu kaduukulu ka poliisi zaggwako dda nga kati tebalaba nsonga lwaki bannaabwe bakyakuumibwa munda bwe batyo ne batiisatiisa okukuba gavumenti mu mbuga singa bano tebayimbulwa. Lwaki asiba ababaka ba paalamenti ababaka b'abantu nga tabatutte mu kkooti okusuka esaawa amateeka zengagamba. Abamu ku batuuze b'e Kannungu baliyo mu nsi gy'akiikirira baze ku poliisi eno ne bategeeza nga bwe waliwo akasatiro mu kitundu kyabwe oluvannyuma lw'omubaka waabwe okukwatibwa. Lwaki ne bakwata abantu ne batereka Kannungu yonna? Tibalidde noyiri? Tiwali muntu yonna alidde noyiri Kannungu? Came to see ourselves why our MP was arrested so that we can go back and maybe cool the situation before it is out of hand, because there is too much tension in our district because of his arrest. Waliwa weze obutadamu kukomba kukamontamu okutusanga bario munsayimbudwa. Sija kudia ngabantu abo tebavudewe musefs. Ate polisi ezinze ko akataleke wa kiseka okugumbulula abantu abadde batebelezebwa okuba nti babadde beekalakasa. Tuli mirimo gyaffe teryamanyi tukende tuguddewo emmotoka bitobirekaana bakubye gaasi. Omusasi waffe watuukidde wa kiseka nga poliisi emaze okukuba omukka ogubalagala wabula ng'asobodde okwogerako n'ababaddewo. Baddewo omwami omu aze ne pikipiki n'ajja n'omupiira n'aguyiwako petrooli n'okukumibwa. Naye abantu abasinga si kye baliko era basobodde okukigaana. Embeera eriwo naye poliisi ejjiddewo okugezaako okuyogera na poliisi balimu ate okubonyaabonya abantu bafuulwa abantu abasinga bazze kukola tebazze mu mivuyo bw'ekiti. Bwega Ibrahim yakusakidde eggulire lino ku Rabukede TV.